Abatuuze ku kyalo Olutengo mu Nakifuma Naggalama Town Council mu Mukono District batabukidde omusika atunze ettaka okuli ebijja. Tom Lukwago omusika bamulumiriza okwefula kyatali n'atunda ewaka jjajjawe Agnes Nangendo kwawangalidde nga wa myaka 8. Sanga mumuwaako ekitundu nga mukkiriza ku mumuwaako ekitundu kiraga nti ekibanja kiki bagenda kubanja ekibanja kyabwe. Ettaka okuli enkaayana lyayika 10 ery'omugenzi Mary Kizito n'aliwa muwala we Agnes Nangendo. Omusika Lukwago abadde mu lukiiko olugendereddwamu okutawulula enkaayana n'akakasa okutunda yiika 8. Nga be yaguza balemeddeko baagala byabwe. Abakaayana baana ba muwala be bagamba nti waabwe ninga ekibanja kyaki kya kiggundu ow'enkima era ekibanja kyabankima era natunda mu butuufu ekibanja so ana yenago agira ayagala obukakafu abantu we bali era enze mbadde nkiwera ne busuulu wabaguza eka nameka bana nga 8 ku 10. Namba tya Goleti omu ku booluganda bagamba omusika tajja kubajooga nga bamuwadde 10 ku 10 oba sekyaviiremu awo ng'asabye yiika 2. Aba famire tukkiriziganyiza nti tukuwa 10 ku 10 kyo kyekyamazima 10 ku 10 twagala tuwulire ekiva gy'oli kubanga bw'oba okikkiriza nsaba akakiiko kano tugende ku ttaka tulage 10 ku 10 akumawa ekisigalawo kisaveyingibwe kyaffe mu kulowooza ennyo mukwe kuba nnyo emitima kubanga twali tukigaaye yano kujya twa tugenda kukola ki bagayi banana abakulu bali basa mu kiti akiriziganya n'ekibaba bamufuniddeko kubanga yafuna dda beera n'amazima omanye nti kati nafunako ne banno bali nawe olina okwogerako otubulire kikiiko batali yekka naye mubeere n'amazima bwe mba mwafuna ku kintu ate nga mumeneja ebibudde byonna mukkiriza kyebaba bawadde kyemukola ki kyemuba mugenda nakyo olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe. Baagadde okumuwujja empi nga bawakanya kye yazze akola. Bwe baba bakuwadde 5 ku 10 kitegeeza naawe okomyewo okubeera nga tuli bataka baki bawamu. Ate okubeera wano kwonna naawe tukwagala kubanga singa tubadde tukwagala wantu bali badde tetuliiwo kati nkusaba kusika omugwa sikugenda towuliriza bintu by'abantu kkiriza kyebakuwadde tugende n'ekyo. Namukadde Agnes Nangendo asobeddwa gy'aliziikibwa singa Katonda amujjulula. Naye nga nze mmanyi awo we nazaalirwa ate bwe nkulidde era bwe nvudde ne ngenda ne nfumbirwa bazze kufa ku zimpume zaabwe neesikkiriza naye okunzijamba jjajjange. Isaac Anvule, meya wa Nakifuma Naggalama Town Council agamba bakubongerayo mu kkooti n'awabula abavubuka. Amalaalo weegali n'olwaliro abantu tebakyava luwinga malaalo naye ng'ekyamazima baayagala okubanga baatunda ewe yennyini baayagala otunda ye nannyini kibanja ye yakigula naye n'akirekawo kyali kinene nnyo ekitundu ne bakimuwa looza baategeera nti ajja kutunda era n'akitunda era nakyowulidde kiriko enkaayana nti yatunda ate kati agamba nti ate natundako kitundu teyalaga na bipimo obutya bwe yapima yalaga yatunda kibanja tekikibanja edde mabega kawo nga balaga nsalosalo nti kikoma ku muzeeyi gundi ne muzeeyi gundi. Bya Eric Yiga, Salt TV, Omunyo.